singa gwe mulamuzi ekutuusibwako. Obadde okimanyi nti obuvunaanyizibwa bwo nga Munnayuganda okulondola ababaka ba paalamenti okulaba nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Obuvunaanyizibwa bw'omubaka wa paalamenti nga bwe bulambikiddwa mu ssemateeka bwe buno: okubaga amateeka agaleetawo emirembe, obutebenkevu, enkulaakulana n'okuluŋŋamya obukulembeze bwonna mu ggwanga. Amannya agange nze Mumbejja Namawuba Oliver nga nzaalibwa Omulangira Stanley Ndawula ewabinyira mu Ssingo, nga nva mu Ssekabaka Chwa Nabakka Ekibulala mu Ssingo. Tuli bambejja ab'Ekibulala. Twafuna ettaka lino okuva Ssematalo ow'okubiri nga jjajja wanga ye yagenda yekaawonawo. Bwe yakomawo ng'alamye n'awa jjajja wange Yosiya Ssembiito yazaala Stanley Ndawula. Stanley Ndawula yanzaala. Stanley Ndawula yazaala abaana 6 nga mulimu abawala 5 abambejja n'omulangira omu Ndawula Stanley. Ndawula Stanley n'azaala omwana omu nga yenze Omumbejja Namawuba Oliver. Ndawula Stanley yafa mu 2009 n'asikisa omwana wa muganda we ng'ennono ya Buganda bweri, wadde teyazaala mwana wa bulenzi naye yagenda e Bulemeezi n'ajjayo omwana wa muganda we Mawanda n'amuleeta n'amulamira okuba omusika we, era omusika wa Ndawula ye Mulangira wa Lugembe Samwiri Mawanda. N'alama bulungi nnyo nti ebyobugagga byange biddukanyizibwe omwana wange omuwala omu yekka gwe nazaala Namawuba Oliver. Nemba nga nze nfunye letters of administration okuddukanya ebintu by'omulangira taata wange Ndawula Stanley. Naye jjajjaffe Yosiya Ssembiito yali agabidde abaana be nga buli mwana we yenna amuwadde abambejja 5. Nakamaanya Naume eyali muwala we omubereberye n'amuwa eka 2. Nakalema Alice n'amuwa eka 3. Omumbejja Ndagire Ekliya n'amuwa eka 2. Omumbejja Nora Mazzi n'amuwa eka 3. N'agaba eka 13 ng'azirekedde mutabani we Stanley Ndawula nze mwenva. Era ettaka eryo nalisangayo bulungi ku blue page Emitiyana. Ebyapa ebyo nebifuluma bulungi nnyo mu basenga bange, nga buli senga wange ekyapa kye kifulumidde mu mannya ge. Nze nembanga ndi administrator, naye n'abaana basenga bange nabatwala ewa administrator General ne bawandiika ebbaluwa era weeziri wano ezinkakasa okumpa okuba administrator w'ettaka eri. Ekliya Ndagire senga wange yakyaliwo omulamu kati wa myaka 99, era ekyapa kye kyasooka okufuluma kubanga kyo tekyagendako wa administrator General yali mulamu, ye n'afuna bulungi ekyapa kye mu mannya ge. Era nali ngoba ebintu bino, twasooka ne tutuula ng'abafamire abalangira n'abambejja ab'Ekibulala mu Ssingo, ne bampa obuyinza okuba nti nze administrator. Ennaku z'omwezi zaali nga 10 Ogwokuna 2012. Famire eyo meeting bwe yamala okutuula ne bankwasizaamu ebbaluwa eyawa jjajja wange ya mu 1921. Ebbaluwa eno nayo ne bagimpa ku lunaku olwo. Bwe namala ne ngende wa chairman w'ekyalo Wabinyira LC1
n'ankakasa nti Ssembiito Yosiya yaziikibwa ku kyalo okwo era n'ampa ebbaluwa eno enkakasa okuziikibwa kwe ku kyalo. Ye Luwalira Abraham chairman w'ekyalo. Bwe nafubutuka awo ne ŋŋenda ne bansindika ewa chief Gombolola chief atuuze family meeting. Family meeting neetuula ng'ennaku z'omwezi 12 June 2012. Bwe namala okufuna ebbaluwa okuva Emitiana ewa Kaawo nenzisitula nenzitwala ewa administrator general. Administrator general ne bampa ne balanga mu mawulire bwe baamala ne bampa certificate of no objection. Bwe namala okufuna certificate of no objection ne bampa ebbaluwa okugenda Emitiana ewa district surveyor okunoonya ettaka eryo oba gyeriri ng'ettaka gyeriri era ebbaluwa eyasaakinga ettaka eyo lyeyo. Kati ne district surveyor nampa ebbaluwa ogenda ku ground ogenda okukuba ettaka eryo. Ne tukuba ettaka eryo ne tulipima era buli omu nga eka zindi bwe nazimenye buli mwana ne zaawulwayawulwamu ebyapa buli mwana nga taata we bwe yali amuwadde. Bwe twamala olwo nfunye letters of no objection era letters zeezo nalayirira mu High Court e Nakawa. Naye olw'okuba nti eka zino 13 ze zaali eza jjajja wange Yosiya Ssembiito, taata wange yafa takyusizza ttaka eryo. Ettaka eryo amannya bwe gava mu Yosiya Ssembiito gajja butereevu mu Namawuba Oliver kubanga taata yafa takyusizza. Naye basenga bange bali buli kyapa kye ne bifuluma mu mannya gaabwe naye nga ndi administrator. Kaakati kino kyekyapa ekya AK13 eza taata wange. Kyekyapa ekya AK13 eza taata wange. Bwe namala ebyabasenga bange nabyo weebiri. Ab'ekyalo bwe baalaba nga nkubye ettaka eryo eryali lirudde nnyo nga terikubiddwa, chairman n'akunga abantu mu 2013 ne bannumba ku kyalo ne bankuba ensinga eno era ne bagitunga n'ogitunga eggumba lyenyiga. Eno y'ebbaluwa gye bansindika ku Health Center 3 okukakasa nti nkubiddwa. Bwe navaawo nenzija ku SAS clinic nayo nenfunirayo obujjanjabi era gye nafunira okulongoosebwa ensinga eno. Mu 2016 nga ndowooza ebintu babivuddeko n'ensimba emiyembe Tommy nagigula Serere ne bannumba ne bayonoona emiyembe gino gyonna ne ndopa ku poliisi fayiro n'ebula. Mu 2016 mu Desemba ne balumba kalitunsi wange gwe nali nsimbye naye ne bamukuula ne ndopa ku poliisi fayiro n'ebula. Mu 2017 January nga 3 ne batematema ebitoke byange ne bakuula emmwanyi zange zaali ebikolo 403 ne batematema n'emmwanyi ezaaliwo enkulu ne bamala ne basimbamu ebirime byabwe ebyebinyeebwa n'ebijanjaalo n'ebikata bya lumonde biibyo.
nendopa ku poliisi fayiro nebula. Omulimisa wa gavumenti namujja Mityana najja n'abalirira ebintu byonna ebyayonoonebwa ne babaliramu miliyoni 17. Kaakati nenzigulawo civil nga criminal zonna buli gye ntwala ku poliisi fayiro ebula. Bwe naggulawo civil omusango guno ne gutambula. Nzize ntawana n'omusango guno ebbanga lino lyonna okuva 2017. Bwe lwatuuse ng'ennaku z'omwezi Meeyi nga 21 omulamuzi n'asala omusango guno. Bwe yasaze omusango guno n'aŋŋamba mbu ate nze ndiyirire abayonoona ebintu byange. Ne mpulira nga sifunye bwenkanya. Bwe nali nkyemulugunya olw'ekyo ate n'ansaba nti leeta ensala eyo ate nkuwa ensala endala. Juni nga 25 nenzizaayo ensala eya Meeyi nga 21 n'agiyuzaamu n'ampa ensala endala ng'ayongeddemu abajulizi. Ne neewuunya okubanga omusango gumu nfunye ensala 2 ate nga mu nsala 2 n'ebintu byange byennyini ebyayonoonebwa omulamuzi teyabyogerako wazira okuŋŋamba mbu ate nze nkwate ssente ndiyirire abakola ki abayonoona ebintu byange. Nendaba nga sifunye bwenkanya ne gye naddukira mu civil kubanga fayiro eyasooka eya criminal yali ebuze. Bwe baava ku ekyo ne bamukuba ejjinja ku mutwe nendoopa mu 2017 mu Gw'omunaana fayiro nebula. Era zino ye lipooti y'omwana eyakubwa n'emisango reference number zezo zonna. Bwe baamala ng'ennaku z'omwezi 14 ogw'omwenda 2017 ne bannumba awaka ne bakuba ennyumba amayinja ne bakuula ebintu byange. Mwalimu enkoni nenkuba enduulu nenkubira sayidi w'Ekikandwa police station nti mujje munyambe abantu banzinzeeko. Ekyanyamba nalina abaana be nali nzize nabo okukola baali bawera 10 ne batya naye mu kunnumba baalina amayinja agakuba amabaati gano gonna ebituli n'okukuula ebintu bino nga balina ne petroli. Abagamba bamala okuntuusaako obulabe omulambo bagwokye. Sayidi w'Ekikandwa najja nannona n'abagamba omukyala mumwagazaaki. Waliwo poliisi gwe yali naye n'aserengesa olukiiko nze nanteeka ku pikipiki ye nandeeta ku police post y'Ekikandwa nenzigulawo fayiro. Bwe nagenda e Busunju nzigulewo fayiro eno n'etambula ne bagikweka era nebula nenzija ekibuli. Bwe nzija ekibuli ne neekubira enduulu ab'ekibuli ne bansindika ku regioni Emityana. Ab'oku regioni Emityana ne bajja ne bagamba fayiro y'omukyalo ono lwaki ebulaŋŋana zibula bwe ziti. Fayiro ne bagiwa State Attorney neyitamu nejja ow'omulamuzi. Bwe yamala okutambula ne bantuma abajulizi nendeeta abaana bange 10 abajja abaaliyo ku kyalo nga bantuusaako obulabe. Ne batwalako obujulizi bw'abaana 5 ne baŋŋamba ndeeta omupoliisi eyannona. Omupoliisi ne muleeta. Kwolwo we muleeta State Attorney n'amugaana okuwa obujulizi. Naddira omupoliisi eyabajjako statement e Busunju manye Emityana ye yawa obujulizi mu kkooti. Kaakati bwe baamala okuwa obujulizi mu kkooti nempanjaga neŋŋamba omupoliisi yennyini eyannona ye yamanya ekyali kigenda okuntuusibwako lwaki si yawadde obujulizi. State Attorney n'aŋŋamba mbu sinze nnina omuwa amagezi. Omukyalo oyo ye senior state bamuyita Kate yali Emityana. Olwaddirira
ne baŋŋamba mbu fayiro bagisindise wa DPP ne baŋŋamba egenze Mubende enkeera ne ŋŋenda e Mubende ŋŋenda okutuuka e Mubende nga baŋŋamba nga ndaba DPP waayo naŋŋamba sinnatumyako ku fayiro okuva Mityana ne muwa ekiwandiiko kya fayiro yange n'agitumya nga ndinamu ofiisi omwo n'abagamba mugireete leero naŋŋamba ddayo nja kutegeeza ebinaddirira kati nankubira essimu nti fayiro ngisankisoni nze ddeyo mu kkooti ewulirizibwe mukudda mu kkooti okuwulirizibwa State Anthony yayimuka n'addamu n'agamba omulamuzi nti DPP Kampala azzeemu n'atumya fayiro omulamuzi yennyini n'abuuza abantu bano ani abayambako okutagaza fayiro eno chairman LC1 Luwalira Abraham n'agamba ti State Anthony yatuyambako n'aŋŋamba nampaka nooti nti genda ku Workers House floor number 12 ofollowing fayiro yo Amanya gange nze James Kaita, Managing Director wa Hallmark Construction and Painting Company. Tusangibwa wano Kayunga Wakiso ku Hoima Road oba Nansa nangoda Wakiso town eno bagita Kayunga wano ku Kalina otukolera emirimu gyaffe fena aba Hallmark twagala okwegatira wamu namwe mwenna ng'Obuganda okulaba nga tuyozaayoza n'okujaguliza awamu amatikira ga Kabaka Ssaabasajja emyaka 26 gy'omaze. Tuli wano e Kayunga e Wakiso ng'ovudde Nansana era wetuwangalira otukolera emirimu wetusaasaanira obuweereza bwaffe ne busaasaanira eggwanga lyonna okuyita mu kuzimba amemba g'abantu n'ebizimbe byonna mu mmere y'ekikugu. Tuzimba amakanisa, tuzimba emisigiti, tuzimba amasomero n'ebizimbe byonna eby'ekika ekyenjawulo n'oganyulwa mu ssente zo oluvannyuma lw'okusisinkana abakugu abazimbye ekizimbe ekyo. Katonda waffe kuuma Ssaabasajja Kabaka. Kumiwende gisaliddwako owangule ne MTN Mobile Money. Ebirebe by'okuwangula nkuyanja ng'emmotoka 24 za Toyota Wish, bodaboda 32, sente kagwirawo n'essimu za MTN kamunye smartphone kwogatta n'ebintu ebirala nkomulitu. Okuwangula kyangu nnyo, nyiga *165*1 olyoka oweereze sente ku miwende egisaliddwako. Everywhere you go, MTN. Bulira bwakatabula Akachiko Kakawa Kalunja kasesako Tandika olunaku ne kachai nga kaliko soya cup kakao okuva mu nsigo eza soya ate nga tekakubya ntunnunsi owa ulcer pressure n'abakyala abayonsa bakanywa. Sesako soya cup asangibwa mu maduuka ne mu supermarkets zonna mu ggwanga mu bipimo ebinene n'ebitono oba jangu ku ofiisi zaffe ekyengera ku Lwemasaka. Essimu noti 7 noti 10 11 Tata muwe sesako na mama muwe sesako. Good feeding, good living. Era eno ye baluwa ye nagenderako ewa DPP n'agamba fayiro yo baali bagenda kwokya
sayidi w'ekitundu yawandiika bulungi statement yo ngisankisonize eddeyo mu kkooti. Bwe twaddayo mu kkooti nga mmanyi bagenda kuyita omupoliisi, ngenda okutuuka eyo nga bagamba nti omusango omulamuzi agugobye, obujulizi tebumala. Ne mpanika omukono ne ngamba omulamuzi nti sijja kujulira kubanga siina looya. State Anthony yandibadde looya wange ate yayamba ku be nawawaabira. Ogwo omusango ne nguleka. Mba nkyali awo mu mwaka guno oguwedde 2018 ate ne balumba kalitunsi wange ne bamusaawa ebikolo 125 byonna ne babiyiwa ku ttaka. Ne ngenda ku poliisi e Busunju ne ndoopa. Abaku poliisi e Busunju ne baŋŋamba tukoye ensonga zo kubanga buli azikolerako bamugoba ku mulimu oba mukyusa. Ne bansindika ngende mu State House kwa Kero House. Ne ngenda kwa Kero House ne nsangayo omukyala olooya gwe bayita Florence Kichoncho. Nampa appointment nga 17 ajje ku ground ewabinyira ayogere n'abantu bano. Kubanga ng'ennaku z'omwezi 11 Desemba President yali azize mu kitundu ekyo ne bamuloopera ngobaganya abantu ku ttaka. Abantu ku ttaka b'engobaganya nze nasangako abantu 7 mu family meeting eyatuula mu 2012 abantu 4 nentegeragana nabo ne mbasasula era ne baluwa zonna ze nabasasulirako weeziri. Nensigaza abasenze 3 ate nga si basenze kubanga baali beeyazika bweyazisi okulimirako emmere yaabwe nga taata abaazise. Ne baŋŋamba mbu ŋŋaanyo okukwata busuulu. Ne mbagamba nze njagala nkwate busuulu nga mulina ku busuulu wa muzeeyi Ndawula. Kwe mba ntandikira okumanya nti taata wange yali abamanyi nange ntandikira awo nga buli omu talinaawo ayina buki busuulu wa mukadde. Ne mbagamba mubeereewo naye njagala ndeete saveya mpime ebibanja byammwe mmanye obunene bwe muliko kubanga nze mbeera Namirembe Kampala ngenda okudda nga mweyongeza. Chairman n'abagamba temukkiriza saveya okujja mu ttaka lyammwe, mulina obuyinza okubeera ku bibanja ate tebabakaka. Ettaka ettuufu waliwo ettaka eryasigalawo nga lya taata we era ettaka lyalikozesa bulungi teryakola ki amugamba. Naye ebitundu bakadde bye baatunda bye byayagala okukola ki byawamba ku mpaka. Owulidde President we yajja nannyonnyola bulungi ensonga n'agamba ow'ekibanja waddembe okubeera ku kibanja ekyo era nze sirina mbojjanyi egamba nti mbagobe ku kibanja kubanga n'abakkiriziganya nange abana nakkaanya nabo ne mbasasula. Naye nsaba ndeete saveya mmanye obunene bwabwe bw'ebibanja bwe byenkana. Ne bagaana. Pulezidenti yennyini n'ayogera mu ddoboozi lye nti temwonoona ebintu, guno omulembe si gwa kwonoona bintu. Bwe muba mulina kye mutamatidde mugende mu kkooti muwaabe. Yaliyo ng'ennaku z'omwezi 11 Desemba. Ab'amataka baali baduse muno, Amiini n'Obo tebaali babagobye. Abana NRM benakulembera omuli abazee abali wano n'abaana baffe abazaalidde oluvannyuma be banyamba okuzza eddembe mu Uganda, ab'amataka ne balyoka ne bakomawo. Ennaku z'omwezi 12 ne balumba ekibira kyange emiti 1205 ne bagiyiwa ku ttaka. Kati bwe nagenda kwa Kero House omukyala Florence Kichoncho n'ayita omusajja oyo omwami chairman LC1 Luwalira ne tubeera ffenna mu office n'atuwa ennaku z'omwezi 17 Desemba ayita olukiiko tuddeyo ku ground. Nennyonnyola ebintu bino byonna engeri gye nafunamu ettaka lino
era omukyala Florence Kikyoncho n'agamba nti omukyala ono byayogedde bwe bibanga bye bituufu obwannannyini ku ttaka abulina naye mukwatagane naye mwegule mufune ebyapa era ekirala n'abagamba temuddayo okwonoona ebintu by'omukyala kaakati ne bansuubiza okumpaayo ku ssente ez'abantu bano ez'ebintu byange byayonoonebwa omusango naguggulawo naye tewali muntu yenna yakwatwako era balya butaala n'okweyongera okwewaana eri abatuuze bonna abeewabinyira awali ettaka eryo ekituufu bakimanyi naye babakanga nga bakulemberwa kyeyamaani w'ekyalo era buli avaayo okujja okuwa obujulizi nga bamuga tujja kwokyera mu nju ekituufu bakimanyi naye nga babuzaabuzibwa kyeyamaani LC1 Luwalira Abraham. Abantu bwe baali bagula talina mukono gwali gwonna gwalaba ku ndagaano abamu baafuna ebintu nange siriiwo sibimanyira bimanya owulidde kakati anvunaanira ki naye ng'abatuuze si balinaako buzibu wazira okuba nti baduumirwa omuntu nga teyekiyamaani waabwe ate ng'ekyalo ekyo kyali ky'abaluganda kubanga kyabalangira n'abambejja era abalala abaliko abasenze be bandibadde abatono naye nga nnamba eyandibadde esingako yabalangira n'abambejja naye batugobaganyiza tetukyasobola na kubeerayo era abasinga tuli eno Kampala tugendayo okutwalayo bafu ate nga tugendayo na poliisi nga yetukuuma naye ng'abeddiza ekitundu kyeyamaani yakunza abantu okulaba nga batulemesa ekyalo kyaffe n'obutaka bwaffe okuli ekitebe ky'omutuba gwa Pokino ewabinyira Musingo. Nina ennyiike kubanga ku kyalo okwo kwe kuli obutaka bwaffe kuliko ekitebe eky'omutuba ogwa Pokino abalangira n'abambejja abava ekibulala we tutuula naye tetukyasobola na kwegazaanyizaayo wadde okubayo olukiiko kubanga ne lwe tuba tugenda okuziika tusooka kufuna poliisi n'etuwerekera. Omwami Kyeyamaani yagamba nti ngoba abantu 300 ku ttaka yiika 24 era akakiiko k'omulamuzi bamugemeire kajja bwe kajja n'ensaba buli musenze ayimirire ku kibanja kye. Nafunayo abasenze 3 bokka era nga bemmanyi be baalaga nti wano kye kibanja kyange. Omulamuzi n'ababuuza ani akolerawo emmwanyi ezirimu zaani nga zaabwe ate nga n'emmwanyi ezo bazisimbye kati luvannyuma kubanga emabegako babadde balimirawo bulimizi mmere yakulya naye bwe baafuna amaanyi okuva 2016 ne batandika okusimba emmwanyi. Najja nenjagala okukola ekkubo nga waliwo kilomita 1 okuva ekikandwa ku kolasi okutuuka awali ettaka netenga luli nalinga netolola kilomita 5 okutuuka awali ettaka lyange nensaba LC ey'ekabongezo ne bampa emikono wabagenda okuyita ekkubo nensaba LC ey'ewabinyira ne bampa emikono awagenda okuyita ekkubo kyokka Kyeyamaani LC1 owewabinyira ye n'agaana okuteekako sitampu yone yasoose ono ow'ekabongezo ye n'ateekako esitampu eno ye yali sketchi nga bwe yali ey'okukola ekkubo lino. Bwe nazzaayo ebiwandiiko bino ew'omukyala LC5 mu kiseera ekyo yali Debula Kinobe n'aŋŋamba nti tetujja kukola kkubo nga Kyeyamaani w'ekyalo tataddeeko mukono. N'aŋŋamba kola ekkubo bw'oba oyina ssente nga naye ffe abaffe tebakola kkubo liteetooloola kugatta ku ddala. Kaakati nze ne nkola ekkubo ne liva ekabongezo ne lituuka ku nnyumba ne liteetooloola kuyita eri. Kyokka era Kyeyamaani yakunga abantu ne baagala okujja okwokya tractor. Kaakati abatuuze bano abalala ne batandika okugamba ono omukazi ayagala kwesimbawo. Mu kiseera ekyo yali 2014 ng'okutandika okunoonya obululu bwa 2016
ne bagamba owekitiibwa Nabakooba yali naye asaba kalulu. Abatuuze ne batandika okwogera nakali akakazi kakoze ekkubo mwe mutusaba ki. Omukyala yavaawo n'agamba njagala kumwesimbako. Omukyala oyo yennyini yayamba abantu bano n'okulimba abantu n'okulimba pulezidenti w'eggwanga ng'amubuzaabuza ti ngoba abantu 300 we basinziira okunteekako obuzibu obwo. Minutes zino ezaatuula family meeting chairman yennyini LC1 Luwali Abraham yalimu. Ne bawandiika abasenze abali ku ttaka nga bali 7 mu 2012 olukiiko nga mwali nga ne Gombolola chief alukubiriza abasenze bali 7. Kaakati bw'akyazizza omukulembeze w'eggwanga n'amugamba nti ngoba abantu 300 ng'ate wano okumanya yalimu n'omukono gwe guuguno yasembayo ne sitampu ye ey'ekyalo Wabinyira LC1 nayo kweri. Kale kyenva neemulugunyiriza bannabyabufuzi abagamba okutwonoonera gavumenti yaffe nga bagiwa amawulire ag'obulimba ng'ate bwino w'ebintu bino yenna waali. Nze Namawuba Oliver ng'ali ku ttaka lya Yesiya Ssembiito jjajjange n'endawula Stanley taata wange, sirina muntu n'omu gwe nali ngobaganyiza ku ttaka, era njagala abasenze abaliko save yajje apime obunene bw'ebibanja byabwe nga bwe byenkana, mmanye nti nina omusenze Kizito Remegiyo yagaana okumusasula, yagaana okwegula ate n'agaana nange okumusasula. Manye obunene bwaliko oyo ye musenze asooka. Omusenze ow'okubiri bamuyita Nantege Erimiina, era naye waali ne mu minutes zino era yalabika nga kwali nga Gombolola chief akubiriza. Omusenze ow'okusatu ye Juliet Namukasa. Be basenze 3 abali ku ttaka. Bayongerako 02 ne bagamba Namawuba Oliver ngobaganya abasenze 300 kuyiika 24. Era nembuuza buli omu ali ku fuuti. Ettaka liriko ennyumba 2. Ennyumba eriko esooka ya taata wange, ennyumba endala ey'okubiri eriko ya musenze bamuyita Ssenyonga Leonard. Taata wange ye yamuleeta amukoomeko mu lusozi, era simulinaako mbojjanyi, era kwali ng'omutuuze wange. Era ku bano abaŋŋamba mbongobaganya abantu tebaliiko. Bano bava bunaayira, balina amaka gaabwe mwe basula, ne bajja ne balimira mu bulimiro bwe baali beeyazise ku mukadde. Kyokka ate bwe bafubutuka ne bagamba nti kuliko abasenze 300. Nina okwemulugunya n'obutali bumativu eri abannabyabufuzi abatukyayisa gavumenti eno nga babuzaabuza abantu, ng'ate ensonga zonna nzirina mu butuufu bwazo, ne mu ttaka lino sirinaako kintu kyonna kye sirina mu bulambulukufu, buli kimu kyonna nkirina. Kati nsaba kunnyamba ndabe bwe ndiyirirwa ku bintu byange ebyonoonese. Ennyumba yonna etonnya, amabaati gonna bagakubamu ebituli, sikyasobola na kusulayo, sikyasobola na muntu yenna kubeerayo. Emiti gyange gyonna omubalirizi yajja n'abaliriramu $2,500,000 ku miti gyali gituuse egy'amasannyalaze, naye saafuna buyambi bwonna, sifunidde kuliyirirwa, ate ne mu kooti gyendaga nayo sifunye bwenkanya, nsaliriziddwa busalirizibwa, ne judgment 2 sizirabangako mu misango gyonna. Buli gwe weebuuzaako agamba omusango gw'omulamuzi bw'aguggalawo aba aguggaddewo. Oyinza atya ate okuggulawo fayiro
ate n'osala omusango ng'ate naffe teyatuyita tetwaliyo ne mu kkooti yampita buyisi kuzza judgment ndala n'agiyuzaamu nga ndaba ate nampa judgment endala omusango gumu ninako judgment 2. Gwe mulamuzi ekutuusibwako obadde okimanyi nti obuvunaanyizibwa bwo nga munnayuganda okulondola ababaka ba paalamenti okulaba nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. obuvunaanyizibwa bw'omubaka wa paalamenti nga bwe bulambikiddwa mu ssemateeka bwe buno: okubaga amateeka agaleetawo emirembe, obutebenkevu, enkulaakulana n'okuluŋŋamya obukulembeze bwonna mu ggwanga. Sukuma Cash ne Airtel Money okwate ku bulamu bwabo bonna bw'oyagala. Kati osobola okusindika ssente ku miwendo egisaliddwako okutuuka ku bitundu 6 ku buli 10. Amanya gange yenze Kisitu Francis omutuuze w'ekirinnya Namataba. Mbadde nkozesa Airtel Money nanyiga star 185 okusindika ssente okugula airtime kati nawangudde $5,000. Sindika ssente oba kozesa Airtel Money olwaleero ofune omukisa okwewangulira $50,000 buli lunaku. Nyiga star 185 okutandikirawo. Airtel Money nyabo ya buliwo ate yeesigika. Amateeka n'ebiragiro bigobererwa. Airtel, the smartphone network. About the Equals Supervision, abasangibwa ku Balintuma Road, Emengo okulinaana Ndeja University, bakakasibwa Ministry ya Labour, Gender and Social Development okutwala abakozi mawanga ag'ebweru nga Dubai, Qatar, Abu Dhabi. Beetaaga abawala oba abalenzi myaka 21 okutuuka ku 45 nga mugenda kukola nga bakirina, waiters oba ba waitress, abagenda okukola mu factory oba ba security guards. Omusaala $1,000,000 okutuuka ku $4,000,000. Jangu weewandiise kati ku offices zaffe Mengo buva ku Ndeja University ku kubo okuli Njanko oba tukubire ku noti 754 94 82 2 oba noti 7 noti 2 52 65 29 ne noti 393 23 91 75 for the Eagles Supervision. Nze Rita Nanyongayiga ayeddira ekika ky'ennyonyi. Ndi muwala w'omugenzi John Seranga Makanga agalamidde bwe bajja. Ndi muzzukulu ow'abasajja balaba agalamidde Namusera. Omwami n'abaana beddira Ngabi. Ffe wano ku MTN Uganda tuyozayoza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi olw'okutuuka ku matikira ge aga 26. Wangaala Ssaabasajja, wangaala Magulu Nnyondo. Oli masomo kimusota, oli kabwejungira pafe, oli manda kamenye basi, gega mwatere gajisawo, Magulu Nnyondo ye. MTN. Emitwe giwagidwa. Kiki ng'olabika ng'alina ebikusumbuwa. Owaki ebintu binsuseeko ate sente ziganya okujja. Nina okusasula amasannyalaze, amazzi, renti. Kwegamba simanyina kyakkola. Lwaki tofuna Sente Mobile Loan? Weefunire Sente Mobile Loan mbagirawo okuva mu Centenary Bank okutuusa ku bukadde 2. Njagala okwebaza omutaka wa Lusimbi olw'okuba nti ekika ky'effumbe kitandiseeko okuba nga kikola ebyo ebiyamba abazzukulu. Ssaabasajja Kabaka alambudde embuga z'ebika mu Busiro akubiriza bannannyinizo okuzikuuma n'okuzikulaakulanya. Abantu ba Ssaabasajja e Busiro basiibye babinuka, abamu bajjanjabiddwa endwadde ezibadde zibasibyeko akanyaaga. I reported the facts and I put the facts in the papers. Ababaka batandise okunoonyereza ku kwerumaaluma okwa General Eritu Mwine ne Cecilia Ogwal. Era twalaajana nnyo ne tugenda mu radio ne tugenda televisions ne tugenda n'omukulembeze w'eggwanga. Abasiraamu ababadde bagaba ssente z'abamulekwa babayodde engeri gye bazingiza mu ggwanga eriko akabuuza. Emitwe
giwagidwa. Kiki ng'olabika ng'alina ebikusumbuwa. Owaki ebintu bisusseko ate sente ziganya okujja. Nina okusasula amasannyalaze, amazzi, renti. Kwegamba simanyina kyakkola. Lwaki tofuna ssente mobile loan? Weefunire ssente mobile loan mbagirawo okuva mu Centenary Bank okutuusa ku bukadde 2. Once again, we are at it together. We are absolutely everywhere and we love it. Nothing is for sure in this game. Rivalries are re-stoked. Momentum is gathering. This is what makes us tick. This is what makes our heart beat. Week on week and month on month. This is the stuff of cloud. Friendship becomes second to the colour of a shirt. There is no certainty, there is always jeopardy, it is always on the edge, it is always football time. This is the league we want to watch. And that's kind of it. The new football season starts on the 4th of August, only on SuperSport on DSTV. Sente kumiwende egisalidwako owangule ne MTN Mobile Money. Ebirabo ebyokuwangula nkuyanja ng'emmotoka 23 Toyota Wish, bodaboda 32, sente kagwirawo n'essimu za MTN kamunye smartphone kwogatta n'ebintu ebirala nkomuliitu. Okuwangula kyangu nnyo, nyiga *165*1 olyoka oweereze sente ku miwendo egisaliddwako. Everywhere you go, MTN. Kumatikirago ago mulundi guno kyayitiridde buli mwaka biba birala tubeera tugenze mu maaso ebikadde biwe. Ronald Edward Frederick Chimera Mwenda Mutebi II is the 36th reigning king of Buganda. He ascended the throne 26 years ago, inheriting it from his father, Ssekabaka Edward Frederick Luwangula Mutesa II, resting at Kasubi Tombs. This World Heritage Site for UNESCO was, however, gutted by fire in 2010 and is now under reconstruction. The traditional coronation ceremony of Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II was held at Nagalabi Buddo in Busiro County, 14 kilometers southwest of the capital, Kampala, on the 31st of July, 1993. Nze nga Kabaka afuga Obuganda buli mulabe wange ndi muwangula. Since his ascension to the throne, Kabaka Mutebi has made great strides to uplift the social, economic and political lives of his subjects. While promoting and protecting the cultural values of Buganda Kingdom, the Kabaka is not only instrumental but also influential in advocating for high-quality health and outstanding education among his subjects. This has largely been manifested through his personal involvement in immunizing children. Kabaka Mutebi II believes in a healthy and educated population as key factors in ensuring prosperity for the kingdom. Tubakubiriza okutwala ensonga y'obulamu nga nkulu nnyo mu byonna bye mukola. Okwekebezanga endwadde zinnamutta ezikwata abakyala era n'okuyamba abaami n'abaana okubeera abalamu, ezo zonna nsonga nkulu nnyo.
His participation in the immunization of children has seen the figures rise from 20% to 73% in 1997, while in 2005 the figures shot up from 90% to 98%. This has greatly reduced the